kwandiza mu program buto twandita za okumanya kwani amanya bali mwezi Ronald Nsubuga nganze headinga family eno oni mtala wange mtala Rachel bali mwezi sense balaba ni sense kwa program buto na ye tuwera na ye wano mukulembeze mu kitundu kya pejo okola mulimu kisi bali mwezi Ronald Nsubuga ndi engineer nga mze engineer wa Kampala Archdiocese atera mbadde musomesa mu University ya Kyambogo gye mbadde nsomesereza emyaka nga 14 nga nsomesa abaana bamwe okufuuka ba engineer abalungi wadde byonna mubirabira ne mubiwulira engineer bali mwezi Nsubuga yaliko omuto era agenda tubuulira mu buto bwe yakolanga ki yazanyanga ki engineer mizani ki ejja kunyumira ennyongo kyali wana ha twazanya mizani yo mu buto bwaffe waliwo emizannyo gye twazannyanga naye nga oluusi n'abazadde batukugira ogizannya twatumwanga amazzi ogenda ku mazzi okukima amazzi ku ttaapu twalinanga ttaapu emu ekyalo kyonna kyalina ttaapu egi naye nga ffenna tugendeyo ku ttaapu kati netuba nga tuzannya emipiira twazannyanga omupiira okitegera bulungi netuwaayo oluusi netudayeeka ne batukuba n'ekibuuku twazannya dduulu dulu omutegeera mwetumulabye dulu kati utandise pulu wenaku zino dulu twazanyanga pulu baddukanga emisinde era nja babulira nengeri gyekinyambyemu emisinde egyo twazanyanga tepo twazanyanga tepo twazanyanga okwepena okitegeera bulungi kwepena kwalinga kwabawala okusinga olwokuba nti owaka twakulya mu famire yabawala babiri ate bali batusingako obukulu bali mu secondary naye ffe eno nga tuli kyali buto nnyo nga tebaagala kuzannya nnyo naffe abate nnyo kyogamba enginia bali mwezo osobola otwepenamu wano n'osinga abawala nali wakabi temulaba kutukako kugulu kuno emizannyo egisinga nze tewali muzannyo gwe saazannya kutuka ku ttutumu buli mizannyo gwonna gwe nakwatangaku nga mbeera wakabi nnyo olwo nga muzannyirawa twazannyiranga owaka ne ku ttaapu eno gye twakimanga amazzi kubanga wasanganga nti tuzze tuli abavubuka nga nkaaga fena tukime mazzi kati taapu wano nga taapu eryeki eryemu taapu nga tena bakujuza mazzi mukirimu bidomoni twaddanga wenekuzanyira kapiira ekyennaku bakadde baffe batukimangako kibooko nezaaka kubanga twakola ki twawestingangayo ebiseera byali bingi nnyo olwo ngaosomerawa nasomeranga mu Lake Vic Primary School somero lyo taata wange yateeka nnyo ne maama sente mu byokusomesa nga tuva eri mu kuvuba tujja ne tugenda ku kukuuni naye nga tutambula kilomita zaalinga 9 ogenda ku ssomero kisangewaawo olwo entebe navanga nakiwogo abategeera benakiwogo mukitegeera bulungi nnyo oba nakiwogo wali n'odduka no genda Lake Vic jali ssomero lyabagagga naye nga ffe baana abaaliyo nga abaavu naye emizannyo gino gitwonoonesa empale n'ogenda ngaoluusi empale eriko ebiraka lwakuba wadde ozannya duulu duulu yalingamu okuddugaza empale yalingamu okukola ki okukutula empale kubanga twatuulanga wansi oluusi n'okukamira empale n'olukoma ng'ogyonoonye nempale zaffe nga zoononeka mangu batugambye nti wakubanga n'ebikonde nali wakabi ku bikonde nali wakabi nnyo ekyo kyo era nkakasa njagala kunoonya jimu mbatwaleko mu jimu ey'ebikonde mbalage engeri gye nasukumangamu panci ebikonde panci natwalanga ogiraba egyo ogiraba nogadinga nogadinga notwala nobobingamu nosukuma ogiraba eyo gye baita straight panci okitegera bulungi kwegamba ebikonde byona nabizanyiranga ddala era byanyamba nnyo okulaba nti nedifendinga okitegera bulungi nakozesanga nnyo ebikonde byokwedifendinga kati emisinde mu ntebe yonna nali mu p3 nga nensingamu emipiira emisinde emiwanvu ensonga yali nti twaddukanga kilomita 9 olina okukeera nogenda nokima amazzi ne mulima naye ngaolina okudduka otuke ku ssomero sawa 2 jukira kilomita 9 kati ekyo kyanjigiriza okudduka emisinde taata naaba nga takyasasula yaki zakututwala kuba nemotoka nobugadi tebwali butono nnyo kati nga tukozesa emisinde egyo okulaba nti gitwanguya mangu ogenda ku ssomero tusome ontegera bulungi era mu p3 natukira mu p3 nga ntebe yonna nze nsingayo emisinde miwanvu era wenayongera nenkula mu sp nga mu uganda yonna ndi wa mukaaga
Chogamba chwaina nga bakamenyo abaku challenge nganga mu misinde. Mu misinde nandi kugambi. Mu Uganda yonna nalingwa wa mukaka. Ne mu primary entebe yonna nganze nsinge misinde. Kupisi mu pitiri soko labao atonga kasa. Di. Emisinde jo twajizanyi era na inate na jifunamu. Akapira na kasamba nti nali ku timu ye kyalo nani mu P5. Ekyalo kyonna nga ni mu timu. Ngoro ine emyaka emeka. I am a young man. Atatende tutua mutangu, paina tangu, mbile paini tibia matabi, ogena no chikuata no chipikamu muka ni chizimba, no siwa ebi paini tingabi satu, wamu, ne mukola tangu, ngeringa dalaguru mpiro mnene, tutikosebi koba, mochitega bulungi, yunayo ne guawo, katatende tutua tujamu kufuna jine milaji chikula chini, neena zinga anga, eranga mumirundi jini, nalinga wakabi nyunga kupe mirundi chikumi mga atano, mochitega bulungi. Oronga wa kupe mirundi chikumi mga atano kwa wakabi. Walinga wakabi abalaba kumanga kumi, bakumanga abili. Nchitekela mungu, natuku wa mpiti ngile mirundi. Nukubo mpiti ya mirundi. Tuwa ina anga yoba challenge wa kusinga anga boba kuwa bibili. Na ina wamu kukuka ya biyomu, ya lian challenge wa mirundi. Yenga ya kakui ngila bibili. Bamu itamulema save ya mulamba ya sume ya makere ya nafuka save. Nchitekela mungu. Na yenga James anyo, nari wakabi nyo. Katuotuke na musekendre. Musekendre enu, ina kumiliza nyaba zadi. Bageze kunyo klavanti, baso mesaba na babu. Musekend, when I gira ye mizanyo, jesandi sobo de kufuna mukisa, na exposure, kujiga, ukugeza, umuzanyo kwa loni tennis. Ogunalisi guaba angana ku, nulabi de kusomero. Oro mwaka chogo wazanyi langamu loni tennis. Loni tennis, soyo na muzanya mu chinana mu munana, ngani mu seminary, yagala kufuka father. Ndabiye nali awo chisubi nze nali demo mu seminary yi nali mko mu seminary nali ala kupa pa cha kucha yati mwana watu nawo chitegi kat emisa nyeju why name is anjali nga minji ontekera bulungi ndaga egadi eno adiko sanga nyomo akrobatic egadi wati amukaso nyoje Yala jiko sanga nyele mwa acrobatics. Acrobatics soo wa mkulanga mungyo sinu. Kusega mnosa, nojivuga, abantu nebajana mewetu wala nebatani kwa kusonda sente. Nemu butubu wa fi. Mwateke la mnundi. Abasate nebaloza nebeka zugena sonu una. Nebatu kumizika na henge gari eno. Nyeo chafukile chomu kasu. Katolokuwa na yuko kufuge gari. Newe yena mchalonga tuwali intambu landa. Amafuta newe ganzi kwa konze siremela waka. Neda. Ntero jivuga nengira yuna jenja kati. Nesinga nali simani kuvuga gari nali bade mfuno obuzibu kale gari eno nsobo jikoza kati mu acrobatics najikosanga nnyo nabagamenti gari nsi twali kisobola jikozesa harugira ba njagala mbalage mu acrobatics bali najikosanga nti nsobola okujikozesa bwenti kino nno sibuli omuntu akisobola nitu sibuli omuntu akola ti yakisobola nitu nitu ojira ba Balancing. Let's all go to balancing. Then you call us an arm. What's that? Acrobatics, not you going to new. A guardian. Mundabi. So I'm going to keep the one. See. Acrobatics. Then you're going to go to the same thing. I don't want to show what I want. No kwate chidomola no jamu sound ne musina ne mudo kamudayo waka
kusinga ze wano ndikozesa kusinza katonda nali wakabi ngaba abana be masaka banyimba muna nyimba uye mizanyo olonga bayimba bacha bali bakwemezo bali mwezo oye bali mwezo oye bali mwezo bali mwezo olonga kokolotya mampaga ngabonga bayimba ngokolotya mampaga twagire mwa olonze nyimba bali mwezo bali mwezo bali mwezo faya faya mampaga olonga ngena kola bulika kodyo kona olonga we wagamushi wali ogenda kuduka oba mu mpira obagwe ba wali zungwa mita kakud nagaba bali mwezo nongera muya kubanga adona frangebwa ngolo next gundu sigenda kuzanya nasala okungulira pads otitegera muni ngawenda yivinga ne sikayo mupira bole bona linga wakabi nyonyonyonyonyo ne sitinga spiking ayona spiking omusajja yali anteredde yo gundu ora mu spiking zocha anti spiking bakwereza ngo mupira nobuka mubanga otitegera muni nolo ko Mbona wasi emiza nyejo teja kule twali we tsawe watuka nga tochaga kusoma neji kule mu somo oyogedde twadukanga olusi ne tutagenda kusoma ne tugenda mukapira ondegera bulunzi atengo olusi otuba kwa mama yali strict nyo nga muko mako kusomera mwina gena munimiro ondegera bulunzi eh Omulaba bukede chini. Kati omulemu katono tukomewo ne kitundu ekyokubiri nga ingini abali mwezo nsubuga atubulire bisinga. Bingi temumula nyo.